premium dental clinic wali ajja kukolako era ojja kufuna services ze nawo mweku sente. Tuina muzimbi, tuina yoche vyuma, tuina fumba kumikolo, mu transport ya vela sama Uganda, bobo ino mkolo inbox minku omuntu ana kufumbira na agabula abantu bo na utera alikirira. Now, tuina vitu vingi nyobi tugendo kubanga tuita mu na koro oruwa lero. Tupita andise wetu ki. Okusooka byonna njagala okusaasira Maama Lina Zedriga, kitalo nnyo bambi okufiirwa omwana, omwana wo omukulu bwatyo. Abazadde, abaana be bandisiisa nga abazadde, ngate nga n'omuzadde amaze kukula n'awummula buwummuzi, n'awummula buwummuzi naye kibi nnyo abazadde okuziika abaana baabwe. Maama Lina woyita si wangu, naye Mukama akugumye era akuyiseewo. Mukama akugumye era akuyiseewo bambi, tukusabira Mukama akugumye. Njagala n'okusaasira musumba wange, nyina omusumba wange owa People of the Way Church mu Ndoza District ye Kalungu, mukya kukyalo bayitawo Namasavu after Lusango, yafiridwa mami we. Nagenda n'empeereza ye ye Namasavu mu mwaka gwa 2006 naye nategedde konti naye mami we yebase, naye musumba Mukama akugumye nawe. Pastor Muheirwe Henry, Mukama akugumye bambi. Now, waliwo bingi nnyo byengenda okubanga njogerako. Waliwo abansharingidde jjo nalabyeko ku Facebook era nenkyogerako, era bwe nokyogeddeko nakyogedde nga sikakasa, neŋŋamba ndabyeko nti Dr. Rashid Lukwago yayawukanye n'omukyala, kyabaddeko kokugundi emu ku Facebook era nakyogeddeko nga not sure ku kyo. Nyo lero waliwo omuntu lero mu sharing the information, waliwo omuntu sharing the nga lero ku programu y'olugambo ebibadde ya lwa lero. Yes, ndowooza lero ku lugambo lwa bukedde nze mbaddeko nga Dr. Rashid Lukwago yayanjudde mukazi we, n'agamba waliwo abeetumiikiriza, waliwo omulenzi gwe bayita Asiimu yeetumiikiriza, mbu nga mmaze okulengera ekiri mu maaso simanyi, mbu nno gy'alaga ne mulimba, mbu mukazi we agenda mutemula, naye ye yamwanjudde. Ne munshi yalingira ne mbiraba ku lugambo nga seeguya biki biki byonna. Ogwange nagumala, ogwange nagumala. Olw'okuba nali mmanyi kye kitegeeza, mbadde mprotectinga Dr. Lukwago, naye kati kambabuulire amazima. Bwe mmala okuyisawo information eyo, Dr. Lukwago yankubira, bamuwe namba yange gyo nagambye nti waliwo omuntu we gwe nayogera naye nga saagala mugabulayo mu mikono gy'abalabe be, kati nga naye bwayogedde kubanga agambye mbuno mbu nagenda kumpaabira. Dr. Lukwago gendu mpabire amanya gange nza asimu bire mutabani wa Fande Katongole unja ko gendu mpabire gendu mpabire na ye ebikudirira ko byonna Mukama andaba. Dr. Rashid Lukwago yankubire simu, simu ze gwange gwo recording abantu era saamu recording nze si recording muntu. Nangamba mwana wange bangambye ndabya akatambi abantu bange bakampereza ebintu bino biri bitya. Ne mmubuuza Dr. Rashid Lukwago olina diru yonna ne gavumenti ku ddagala lya sukaali nti ye. Ne mmubuuza eddiru eyo eriwe nti ne bwe nti ye
bangambe eddagala lyange baalitwala ne bangamba nti baali testinganga liwunya, nange kambyogere nti naye ne bangamba bagenda kumpa sente, bagenda kumpa ne certificate balirangiride mu madagala agajjanjaba, baliteke simanyi mu ba clinical officers, simanyi clinical whatever, simanyi bikyeryo. Nti naye okuva ku olwo nga bamaze omukakasa, bamutambuzza okufuna empapula z'ebintu ebyo zigaani, mbu bamukubira essimu ne bamugamba jangu, ate olutuuka nga bamugamba ate abikolako taliiwo, esente bazimumye n'empapula bazimumye. Ekyo nagaana obyogera kuba byali byange, naye buli kye namugamba kyonna yakikakasa nti no kituufu, n'eddiiru ya sente yagikakasa nti ntuufu. Nze siri Uganda, mpoma we yabijja yabijja mu State House wakati nga meeting eyo ne bamuseveni bagirimu, ne Diana Atwine yamwogerako nti ye mu kintu ekyo mwali, ne mugamba omukazi oyo kaakati ng'era bulijjo Bayibuli egamba bweti, Delira yakwata Samusoni, Bayibuli egamba n'ateeka omutwe gwa Samusoni mu bisambi bye. Kati bwe nkuba mwakafaananyi ndowooza nze bwe nkuba mwakafaananyi ndowooza nga Delira yali atudde ku ntebe nga Samusoni yatudde wansi oba ku kakeeka oba ku tayirozi, n'atandika okumubuuza, Samusoni mbuulira amaanyi go galiwa? Ekintu ekyewuunyisa Bayibuli, ekinewuunyisa mu Bayibuli, Bayibuli egamba bwe, n'omugamba mbuulira nkusibe bulungi nku abalabe bo bakujeeze. N'asooka n'amulimba ogwasooka nti bw'osibisa emiguwa emipya, n'agimusiba n'abayita, Katonda n'amuyamba n'asituka n'abakuba, n'asigala ne Delira. Ali awo ozambe gweddaku ozambe ali ku bisambi. Ebintu byonna bye namugamba lukwago yennyini yaŋŋamba bituufu, wabula agambye mbu waliwo eyo omulenzi bawamuyita asimu, mbuuze bwe nalengera byagenda otuukako mu maaso eyo n'enkwatibwa ennugu. Enjoy everything as a solo trader. Solo trader bw'osoma commerce oba economics, he enjoys the losses and the profits alone. Bannange nange mmanyi kazungu akatono, gwe nasobya ng'ompabula olukula luyonkalwo. Bw'oba olina bizinensi yo wekka, sole trader ng'oli wekka bw'oti, bw'ofuna loosi emmere lwe yansala ennamboole, nze nalwala, nze nagwa eddalu. Naye era luli lwe nafumba ennyo ennyo ku mbutu y'embutikizi, I enjoyed the profits muganda wange. Naye ate era lwe byansala nali sole trader. Now musajja wattu Dr. Rashid Lukwago, enjoy everything aroni kumaze kasita wetuli. Najja ne njogera ku kutemula abantu abakulu mu Uganda, naddala abalina amataka. Waliwo eggulire lino nalyo katusoke tulirabe, ngende mu politics wa leero n'ebirala ebikyali wawo wansi. Okutemula abantu abakulu nakwogerako wano. This is a
Nashitende uwemia kensamfu mtuzi kucheluru wana mkombola ichibalinga mdistrict ya mwende ya sangitua ngatemutua mchiri chikese zuru wa lilo umalambu kwa na mkatono usangitua welele kusibitua kando ya echole kubu kambwe mungeji ya tituwa mungu mbisa anga mchiri wa mse wa msiwe nunguwa mkono wajika tute mabukano kukuhu ya msiwe mbwa netu kwe jini mbula kukuhu nene tumani tisine wajwaga mpala nyaza kucharu abakadaba kulide miaka abalawi singa basobetua bagamba ntina wali mkutia ntibatamanya ngamba bano bachayinza nabo okuwatu sako obulabe na mkado wa miaka chinana bamuse muntisa ne bamusiba ne bamukola kola ebintu mtu ate bwedhale sembwa negobera yagukide wa mutabaniwe kubabu bwana na chimanya na chikoze bwana na kutemula wano mgaba jewuo basimbulira woku pichi pichi kati ngembwe komao bwana maze okuta omukade ne bakwata mutabaniwe tewali omukadde ali mu myaka ekinaana omwana ne bwaba abadde ayagala bya bugagga oyo omukadde maama aba akyabulayo mmeka bw'abanga omulenzi yabadde ayagala bya bugagga maama we bw'aba ali mu myaka kinaana ye kiki ekimumutemuza mu ntiisa n'okumusiba emiguwa n'okumukola obungo diira waayi kabano nabibagamba bagenda kutta abantu abakulu nga tebabbawo kintu tebakola kintu kyonna ako kabano ekyo nakyo nkimaze waliwo ekirala Museveni ng'akozesa World Life bali mu kubba ensolo okuzijja mu Uganda nga bazitwala e Rwanda naye nga bali mbambu bazitwala mu mbulu game park bazijje mu Maction Falls game park ne bazitwala batwala enkula zebayita rhino ne giraffe entulege entugga ziri baziyita zebra entugga olaba babadde bali mu kuzitikka nga bazitwala Rwanda wabula babanga bazitwala batulimba nti nno bazikyusa kuzitwala era mu Uganda bakulimba bazitwala Rwanda akozesa banna Uganda okubba Uganda nayo nvuddeyo wow speaker among oluvannyuma lwa speaker okusamira kuli kwe nabagamba kweyasamira ne bamunywesa omusaayi gw'enkoko yagezaako okufuna passport endala mumanya agatali gage netubyogera n'abayimiriza oba nebitakola kati wulira ebiriwo supiika bamuletedde bannakenya ne bannakenya balye ku sente ze bannakenya bazze n'ayogera nabo mu ofiisi ye nga
bagala kumufunira ayagala afune passport nga ya Kenya. Mumanya ge Kenya ng'omutuuze wa Kenya jaranga nga atambulirako naye nga problem eriko kumujjako emunye n'ebinkumu bino ng'ebinkumuoke basobola okubijira naye munye. So ne bateesa nti nno olwaleero ekiro supiika afube nga bw'asobola ayingire e Kenya, bamulagiridde we bagenda omukolerako bamugyeko particulars zonna ezeetaagisa, naye bamugambye akyuse ateekeko wiigi ku mutwe abeere ng'agizeegizeemukko. Ateekeko wiigi akola atya? Balabe engeri gye basobola okumukolera passport nga mutuuze wa Kenya, atambulenga ng'omutuuze wa Kenya, kubanga bagambye eggundi ze zonna nsibe kati baagala balabe engeri gye bakyusakyusaamu. Bannange bagenda okukwatira omuntu mu ggwanga erimu kansi ate nkoze nawubi ndowoozo kyogera bandikukwatiddeyo naye enewe mission aborted. Era olwaleero sipiika abakakasizza nti ekiro agenda simbula wano emisana agende yeebuzeebuze bwati ekiro ayingire Kenya akole ku nsonga eyo nayo egwe bamufunire paasipooti. Era waliwo n'abazungu abamukakasa nti basobola okukimukolerako ne bakola kyonna ekisoboka ne bamugyako envumbo mu ggwanga lya Bungereza n'erya Amerika, nti abo bwe bamugyako envumbo kitegeeza ensi yonna baagitambula. Naye bamusabye deposit wa 40,000 ejja dola deposit gye bayitisaamulo abasalamala oba abalimi bagiyita liboni, mpaako liboni, liboni wa 40,000 ejja dola, n'abagambe ezisete nga nyingi ne bamugamba gwe ndoosaaga. Omanye ekintu ekiyitibwa okusiba ensi yonna, omanye esete z'ofiirwa ezo zikola omugendo, ate 40,000 bajagala gidipositingeko nga tebannatandika, naye bwe bakimukolera ne kiggwa baagala miliyoni namba eya dola. Wabula ali wiringi okubikola naye alabe nga bamugyako envumbo. Nkugambye jjo temwalabye abeekalakasiza ku American Embassy ate gwe atayagala kugendayo ate abeekalakasa otwalawo baaki? Naffe abasiima America tugendewo ku American Embassy tetukayana, naffe abasanyukira sanctions naffe tugendewo. Olabe kye kitegeeza, olabe abawakanya n'abakkiriza n'abasiima toyagala kugendayo, toyinayo business, ate lwaki owakanya sanctions? Nze olwaleero abanywi b'omwenge ne bayisa ekiragiro ne bagamba bannange nti wiire taddayo okunywa omwenge, era yenna asanga wiire mu bbala mukuba omusekuzo ku mutwe, ate nga nze nga nkayana. Oli nsanga ddi mu bbala nze wiire? Oli nsanga ddi nga nywa omwenge? Ne bagamba bw'osanga wiire ng'atamidde mukuba omusekuzo ku mutwe, nze ne ngenda ku poliisi ne mpaaba nti nno abanywi b'omwenge bagambye bwe bansanga nga ntamidde mbuno banzite nsaba bukuumi nze wiire, biba tebinkwatako. Abazungu bamugambye bona sente nga bwe mwazibba zigenda bagendako mukwate ne kuzammwe kibuyaga bw'aba atwala n'ebyataleeta. Si bwe bayimba bwe batyo? Mbadde njogera siruyimbi olwo oluyimba, ndwogedde bwogezi, mbadde njagala ndwogere bulungi buli omu aluwulire. Kibuyaga nga atwala n'ebyataleeta deposit 40,000 ejja dola, bwe bamala okukiggusa miliyoni namba katulabe eyo nvuddeyo nayo. Now School of Leadership eya NUP
njagala kwebaza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu olw'okukomyawo eggwanga lyaffe okuliruka okulikomyawo we lyalirina okubeera. Leero monita ekubye kakatuni nga eraga emiti emikulu nga gyonna gyasalibwa ne wasigalawo ebikonge, ne balaga His Excellency Kyagulanyi nga akutte endokwa z'emiti asimba emiti emito. Katuni ebadde ya monita. Abasajja abo baatujjako okumanya, baatukweka okumanya ne batuwa ebintu eby'ekisiru. Naye njagala kwebaza His Excellency Kyagulanyi, nange ngenda kujja okusoma awo essaawa yonna nja kusomawo, naye ate era nja kusomesawo Bayibuli kuba ku bye nnawulidde bye bagenda osomesa bana esaawulidde mu Bayibuli. Nja kubeera student naye era nga nange ndira ekikyala. Bannaye nteekwa okusomesa Bayibuli mu eyo institution eyo, institute eyo, nange nteekwa okugisomesaamu Bayibuli and politics. Waliwo omuntu yangamba nangamba mwana gwe maaso eyo ojja kubala ekikyala, ne ngamba Mukama lwaki munkiina. Mmaze okulaba omuwaatwa we guli ogw'okusoma. Okimanyi Dar es Salaam University batuula ku vidiyo zange zino? Okimanyi Dar es Salaam batandise okusomesayo koosi ya Bible and politics naye nga bagijja wano? Okimanyi Dar es Salaam eri mu process okutandika okusomesa koosi ku university eyitibwa Bible and politics? Genda okibuuze, genda yo okibuuze. Wano wetulaga bannaye nkuba mu akafaananyi nga ndinju, ate ekirungi bagambye tusomesa mu nnimi zennansi, wala nange mbalina ngenda okusomesa mu Luganda Bayibuli, Luganda Bayibuli ni politics. Sagala Luzungu, Oluzungu nja kutuula mu kilaasi ya Mama Zedriga kubanga mama nga mbeerawo nga Ssenyonyi agenda jja mu honalebe Ssenyonyi nga jja mu gundi honalebo Ssenyonyi nga jja mu kilaasi yange mbusomesa Bible and politics mu Luzungu, ngende nkuba embogo honalebo Ssenyonyi asekerere nja gisomesa mu Luganda, mbatume Bayibuli mwenna nange mbeereko lekikyala. Mama nze nafasifuuseko lekikyala. Era management munterekere ekifo ekyo. Nzija nkiwulira nzija. So eggwanga lyaffe likomawo mu mikono gyaffe. Bayibuli egamba katono katono eggwanga ngenda ddiba wa katono katono. Kulira ebyo bonna abaatusookawo tewali yaakoze, His Excellency byakoze oba nuupu byekoze. Waliwo jja omuntu yagambye nti pasita okola ki oyenkalejinga abasajja obutakola? Mbunagambye mbu bw'osanga mukyala wo nga yeetisse nga asimba emmwanyi oba ebitooke genda weebake. Kyenabadde ntegeeza omutima gwo gukakkane, gwe omusajja genda okola ebibyo naye omutima gukakkane omukyala waali, nabadde sitegeeza kugenda kuyingira buliri weebiike. Bannaye ebintu ebimu mbyogera bwentyo bali tebategeera, mmwe mutegeere. Kyenabadde ntegeeza omutima teguddamu kwewanika nti bannaye wuno omukazi anaanoba oba omukazi anaanoba, bw'aba yasimbye emmwanyi n'ebitooke oyo waali omutima gukuteereere gube wamu. Ebintu byonna His Excellency byakola. Nkugambye ne bamuseveni baagambye bannange omwana ono ebintu byakola n'obuvumu bw'alina tweteeketeeke ng'obudde bukyali okuva wano. Byonna byakola bya buwangaazi. Wulira, baali baakiteeka mu politics wa 5 years, bwe giggwako ne mulinda 5 years. Bwe bamala okulangirira nti Museveni akalidde nga mutuula nga mumulinda mu kalulu, ffe twagaana.
Bible yegulo yatugadde mu kitabo kya Haggai chapter 1 mwabagamba nti eno si esaawa kati neno yesaawa musituka mufuluma amayumba gamwe mugende muteme emiti tuzimbe nyumba eno tewaliyo budde bulala okujjako buno gavumenti basobola okulimba mu nfuga ya Museveni eyo munguno Museveni atutekeddetekedde okumuggyako 2016 2016 era ng'abantu mweteekateeka tumuggireko mu kalulu bulijjo tetulonda eno yesaawa tewaliyo saawa ndala okugjako eno Haggai chapter 1 verse 1 twamusomye ne Haggai chapter 2 from verse 1 up to the last verse so His Excellency weebale nnyo weebalire ddala abo abasajja baatuggyako okumanya kasita bajjawo political education oyo mwemuli ebyafaayo bya Uganda byonna okusinga history history mugazi ogendako mu amajimaji simanyi bamaumau n'ogendako mu byani political education oyo ye wawaka yali akuŋŋaanya ebintu byawaka n'osoma bingi n'obitegeera nkugambye my best subject mu senior 1 yali political education nakola political education senior 1 first term ye yali best subject nagifunamu 28 sirizerabira 28 nga njagala political education banaye mukama katonda osaasire nga nno ndi mukisulo Master Sempijja n'ansoma ye yali alina omuze ng'aleeta empapula ng'asoma gundi ofunye bweziti gundi n'alyoka akujerega n'alyoka avumaggwe n'agamba kaniraba kino kitawo ne nnyoko baalekayo byonna ne bakuleeta ne mu kisulo kale senga sente zaabwe baaziryamu empuuta olwo nno nze gwavuma ndi bboola netika essomero lyonna nga ndi bboola muganda nga ku ssomero ndi serebu ndi bboola ate ye bwe yamaakinga nga okuva ku siniya 1 paka siniya 4 era ng'empapula zonna azireeta azikwata wamu bw'ati n'atandikira ku siniya 1 ng'asoma buli muntu mwenna nga muli omwo muwoolo nene bweti bboola n'afuna 28 naswala ningamba naye mukama guno gwenswadde omulundi ogusembayo siddangamu kuswala nasoma ebitabo mwana wa ssebo nasoma ebitabo nkukakasa saddamu kufuna 28 ate nenvaamu nga ndi musomesa wa political education muzibu nasomesa political education meta college school kyamutunzi niyaliva muziizi gendayo babuuze nensomesa political education meta college school mbale kaigoro kyenjojo gendayo babuuze ngerambijje mu muswalo wamere onvuddeyo bajjawo political education nga baagala tuleme kumanya kubanga bw'omanya ebintu omanya bwe weerwanako ekirala His Excellency yagambye baali batulowoozesa mbu bw'oyogere nnyo ebikoozi kati ebikoozi tubigobye kubanga ebikoozi bitubbye bannange boogera ebikoozi ne batubba buli kintu bakibbira mu bikoozi His Excellency yatukkiriza tugenda kusoma ebintu mu lumaddi abamaddi musoma mu lumaddi abagwere mubisome mu lugwere kati balekicala abagwere mugende mwewandiise abasoga mugende mwewandiise tusome mu lusoga naye enkukwata ng'osomesa bible and politics bannanga awantu kuba nawe munnaye kyekyokubaga kyenyina mu nsi era kyoyupe nja okulekera uganda kyetu kyendekedde uganda now waliwo kampeyini eyatandikiddwa nabadde ndaba muganda wange Kisekka n'ayogera ekintu kino n'agamba abaganda mwenna abali mu ssaza lya Kabaka erya Buddu ennaku z'omwezi nga 21 mukuŋŋaane mubanje
mayiga mu mubanje kati mayiga mu mubanje kabaka wali banabuddu olwo lunaku bwe kuba kufa mayiga atuwe kabaka oba anajjira mu tanka oba anajjira mu ki mayiga tajja nga ayina engatto tadda kuva Masaka nga ayina engatto oba nga ayina empale kuba nti agenda kwelagako eri obuganda bamaze okutubba ne bakola ogubiina gw'ababbi ogwo ngenda gwogerako wulira abaganda mwenna n'abaagala Ssaabasajja Kabaka mayiga nga ze buddu ayina okutubuulira Kabaka gy'ali ekyaka mbabuulire abaganda muwulire ebigambo bino tusobola okuba nga twasemba okulaba Kabaka ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu nga tetuliddayo okumulabako. I repeat, Buganda muyinza obutaddayo kulaba ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Eri lyonna bye bakola tuyinza obutaddayo kulaba ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Mayiga yakyogera mbu waliwo Ssekabaka eyabula n'abula bubuzi oyo mukazi w'amawokota yakyogedde nti si yasoose okubula waliwo eyabulira ebusujju. Abantu basaba ennamba ya Kayima gwe bwenna bw'oba oli eyo ng'olina ennamba y'omukazi oyo Kayima ow'emawokota giteekewaawo oba gimpeereze tugiwa abantu abantu baŋŋamba mbawe ennamba ya Kayima okusinziira ku vidiyo gye nabalaze eggulo ebigambo bye yayogedde olunaku lw'eggulo. Abaganda Buganda mwenna mbakuutira mbazuukusa mbabuulira bwe tutabaako kye tukola tuyinza obutaddayo kukuba liiso lyaffe ku mutabani wa Ssekabaka Muteesa Luwangula Muteesa Frederick. Wulira Abaganda mwenna n'abaagaliza Buganda emirembe mayiga atuwe Kabaka mayiga bw'agenda ebuddu amala tubuulira Kabaka waali if not ne mayiga abulire mu ssaza lya Kabaka ery'ebuddu. Olaba Kabaka yabulira ebusujju ne mayiga abulire ebuddu banabuddu mwenna era mwenna abakola omulimu gwe tufaanaganya tubuulire abantu ebintu bino babiwulire okutandika n'olwaleero yenna mayiga ne bw'atajja gw'anaasindika okujja okuleeta obubaka bwa mayiga kitegeeza ali next kitegeeza alina by'amanyi ebifa mu lubiri ne bw'anaasindika kiyimba freeman batubuulire Kabaka waali yenna gw'anaasindika abantu b'ebuddu abantu b'ebuddu mwessaza lya Ssaabasajja Kabaka erimu ku masaza agakyasinze okubeeramu ekitiibwa kya Buganda naye ate mwessaza erisinze okubonaabona ennyo n'Abanyarwanda. Ssaabasajja Kabaka bw'atubulako bw'atyo n'agenda mumanye pulogulemuzi zijja kuba zeeyongedde mu Buganda ne mu Uganda. Aba abasajja bennyini abo boolaba Buganda ne Uganda buli lwe babadde bafuna obuzibu Uganda okudda emabega oba okutomera ekisenge kibadde kibeeramu bannaddiini kibadde kibeeramu Buganda ng'ekulemberwa bakatikkiro. Ssekabaka Mwanga alina ebintu bye yaresistinga mpaka lwe baamutta ne bakolagana ne Katikkiro Apollo Kaggwa ne bakola endagaano y'olwenda nga Kabaka olwo ne bateekako Kabaka omuto Daudi Chwa ne bamuteekako ne batandika okukola byonna ebitubonyaabonya
ebimu ku bizibu bya Uganda ebitomera emirundi ebiri, Uganda yatomerera awo, Uganda netomerera ne mu Banyarwanda mu myaka gya 5 awo nga tuyingira ebibiina by'ebyobufuzi tulwanira independence, nawo ne wabaawo weakness Abanyarwanda ne batuyingiramu, Abazungu ne batandika okuteeka interest zaabwe mu basajja abo. Ebintu byonna Ssekabaka Mwanga bye yali zisitinga Abanyarwanda babituukiriza mpola, naye nga babituukiriza siro bakishuwa. Senga Ssekabaka Mwanga yaliwo, abasajja abo tebandiddiza ttaka lya Buganda n'ebyo ebya 1900 agreement tebyandibaddewo. Ebirala byonna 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 ebyagaana nga East African Community byonna yali abiganye, bituukiridde ku mulembe gwaffe. Buganda, Uganda eri mu East African Community. Buganda bwe yagaana okwegattayo, bali tebalina bwe bayinza kutwalayo Uganda nga Buganda egaanye. Babadde bakozesa ng'abanaddiini, ne bakozesa ne bannabyabufuzi b'emmengo. Ulira Amin yalwanagana nnyo n'abalokole abaali abayeekera Abanyarwanda. Museveni yajjira nnyo mu bannaddiini ng'ababisse ekigoye ku maaso n'olwaleero n'abalala bakisikidde. Ekigoye ekyo bakisikizza n'abalala. Ssekabaka Mwanga, abantu ebintu byenjagala obinnyonnyola bulungi naye simanyi, abantu bwe bamala okukonvertinga into Christianity and whatever whatever, Abazungu baabakozesa nga babajja ku mulamwa guli ogwenzikiriza ne babafuula abayeekera ba Buganda. Era Ssekabaka Mwanga okubavaamu okutandika okubatta n'okubookya okufuuka abajulizi, yali abamu ku bo yali abasuspectinga okukolagana n'Abazungu. Yali abasuspectinga okukolagana n'Abazungu era yali adiringa n'abayeekera baali baagala omuggyako eggwanga lye. Nga bw'okiraba kati bwe banoola Bayibuli ne bagizza mu bintu ebitalina makulu, ne kuli ky'ova nti abantu balina mentality egamba nti Abazungu baleeta Bayibuli kubba Afrika na kwonoona Afrika. Kubanga bwe baamala Bayibuli bwe yabakwata, bano baagisomesa balina ebintu bye banyodde nga babizizze mu bwerati. Kati ne Ssekabaka Mwanga yabakwata, yalagira okutufa kwabwe nga entebe ye eri threatened, ng'eggwanga lye liri threatened n'ekyo ekintu ekyali kiyingidde mu madiini. Ne Museveni bw'ajja yajjira mu bantu abo obusajja obulokola bwe bwali bukula empale ebiraka. Era Amin yadiringa nnyo n'abalokola abo, eryo we bajja byebigambo mbu Amin yalwanyisa ekkanisa. Amin yali arespectinga enzikiriza zonna, naye ey'obulokole yajjiramu obuyeekera. Yaliwo naye Abanyarwanda bagiyitamu nnyo ne beekweka ne batandika okulwanyisa gavumenti ya Amin. Nkugambye Amin oyo yali musajja. Amin yali vansinga etteeka ly'ettaka, n'aggyawo ettaka n'alireka nga liri lyonna ng'alwanyisa kiri eky'Abazungu kye baali bagize okutwala ettaka. Amin n'ayagala arizeeyo mu free, amenyewo enkola y'omuzungu eyo. Abanyarwanda abo ne bamulwanyisa nnyo era nga bayita mu nzikiriza. Era Museveni bwe yakizuula bw'atudde ku ntebe akozesezza nnyo abasajja abo okukutula eggwanga Uganda.
jo Museveni yabadde ku State of the Nation Address, twagyogedde ko wano, n'ayogera nga asomesa principles za NRM nti eggwanga Uganda kwe litambulira. Bwe yabadde ku Heroes Day, bye bimu bye yasomesezza bye yebajjagala byasesema. Kye mugamba Museveni agezaako okulaga nti eggwanga Uganda lyatandikira ku ye era tulina kutambulira ku bibye. Kye mugamba eri emabega gye lyava, Uganda teyalina golozi, Uganda teyalina bigendererwa byayo. Mwagala tugamba bonna abaagikulembera before abazungu and after abazungu tebalina gye batwala ggwanga. Museveni yekka yalina gy'atwala eggwanga. Kati tutandika bicompairinga Museveni lye yajjawo nge byaleese biri luddawo ebiganyula Uganda. Jo baabadde Bunyoro nga baserebulatinga emyaka asatu, simanyi ebya coronation, simanyi biki. Omutwe ku UDC gwabadde ukombuno emyaka asatu egya coronation, simanyi coronation ne principality. Naye nga Bunyoro beryankuta waliwo n'abali mu kampu. Obwavu obuli e Bunyoro, obwavu buli e Bunyoro, naye baselebulating emyaka asatu egy'okugaggawala n'okukulaakulana. Museveni yali tannaba kujja Uganda teyalina bigendererwa, Uganda teyalina destination. Museveni agezaako okusiimuula ebyafaayo bya Uganda yefuule nti ye yatandika Uganda. Ekyo tekigenda kubeerawo, ekyo tekigenda kubeerawo ne bw'aba ayagala nnyo atya. Wulira, abazungu baakozesa ab'enzikiriza ne Apollo Kaggwa eyali Katikkiro. Juzi Museveni ng'ajja yakozesa ab'enzikiriza ey'obulokole n'ey'obukatuliki, Kalidinali Nsubuga n'awaayo n'ebirye, n'awaayo n'abafaaza, n'ayingiza Museveni mu ekereziya. Kati olwaleero ekereziya yonna ekulemberwa Abanyarwanda. Ne bakwata owammwe ne bamuteekawo nga mumulaba mu kifaananyi nti ye Ssaabasumba. Emabega we wabaayo alina amaanyi ag'obwa Ssaabasumba. Okumanya Museveni yasiruwaza bali bonna basiru bazimu, tebakyamanyi Katonda. Waggulu waabwe bamanyiyo Museveni yekka. Naye nga sinagenda eyo. Abaganda, Mpuuga, Ssaabasumba, Ssemwogerere ne Katikkiro bagenda kubeera Buddu. Bannange mu babanje, Ssaabasajja Kabaka ali luddawa. Kwegamba baamubuuza bo batandike okwegiriisa mu bwakabaka bwe. Mayiga yeefuulidde ddala Kabaka, aggulawo n'aggalawo. Kabaka lye yaggulangawo y'abiggulawo, Kabaka lye yaggalangawo y'abiggalawo. Wulira, emipiira egyo gyaliwo okuva edda. Nakivubo oyo omulaba, omanyi Nakivubo oyo lwaki kisaawe? Nakivubo yatandikawo ku mulembe gwa Dawudi Chwa, Ssekabaka Dawudi Chwa, nga basambirawo omupiira era nga baguyita omupiira gwa Buganda. Genda ononye ebyafaayo. Nakivubo waalingawo omupiira, nga basambirawo omupiira nga baguyita mupiira gwa Buganda ku mirembe gya Dawudi Chwa. Omupiira ne gukulirawo, ekisaawe ekyo ne bakitongoleza ddala mu biseera bya abaagenda okulwana mu Ssematalo baatuukiraawo, ne basalawo okukye nekigenda nga kikulaakulana gw'ekityo paka okutuuka awo. Ezo paaka waliwo ensuku z'abannaalinnya, z'abannamasole ba Buganda.
But pastor, what is the RO waiting for? Okay. Nakagamba abera mu comment za mwezo. Abera wa unga asoma. Mumu muteke kuninga. Mumu mubuli libyo nabi mwagala au mubi teke wu. Eyo mvudeyo ulira. Atali mkukola sawa yuna. Oja kukumila muna esimu mgando enti chigozi. Sawa yeno. Kansirike. Wama ulira. Basajia mwe. Sekabaka Mutesa mwawanganguka emipira gyayimirira genda okimonye we yawangangukira we yafulumira obwakabaka bwe emipira we gyakoma gyaddamu nga kabaka Ronald Muwenda Mutebi akomyewo genda yo okimonye mega tayimiriza kintu na kimu wabula alonda n'abakungu aloza abanyarwanda n'abaddiza mu administration ya Buganda jo waliwo wali yagamba banne mu comments ate no ara oye ya jingamba ya ngambi mbu wala vye comment nangamba mbuno mtu ya gare mbu ara omo yomwelele taina mobili nengenda mungu kila wenda kora episodes mujukira episode zize nakora eze kitundu kyegomba mujukira omusajja gwe nabyogerako gwe bayita Lubowa Michael oweka no migomba ebintu bino biri mu mwaka mulambe emabega mujukira nga njogera ebintu ebyo we nayogera ku flag ya byekwaso nenjogera ku kyasanku nenjogera nayogera ebintu bingi nakola omwezi nga mulanda nagumala ku kitundu ekyo ekyaggomba ne buddwawo nga njogera vulugwa aliwo nenjogera engeri Kazimba Mugabu gya diployinzeemwawo engeri gye bakoze egundi nenjogera ku oyo Lubowa owa Central Buganda ebintu ebyo gyebiri mu vidiyo zange mbijjukira bulungi kakati nno munnange Lubowa wammwe owa Central Buganda wuuno beebano bannaddiini be mulina ababatuukira ewa Katonda nannyini byonna eyagamba nti ensi n'okujjula kwayo birye wuuno President mukama wange nga maliriza okusaba onzikirize nkutegeeze nti waliwo bingi bye tulowooza nti birina kutuuka singa onzikiriza PS ne mumwa obugambo bwange ne bugende wwo naye emmotoka yange esobo yakadiye tejja kumala ku 26 ng'ate omanyi tuyingira 26 mukama akuwa omukisa n'abakulu bano bonna we bali naye PS bw'omutuwa ssebo nemuwa kukagambo kano nakatwala ojja kuba nkoze bulungi so president oyo munaddiini oba RDC munaddiini wuyo yeetegekera 2026 emmotoka tejja kumalako ng'ate tugenda mu 2026 taina bulumi bwonna obw'omuntu wa wansi ali mu kubonaabona mu ggomba ono omusajja namwogerako mu episode zinganyuya amen president mukama wange nga maliriza okusaba onzikirize nkutegeeze nti
waliwo bingi byetulowooza nti bina kutuuka singa onzikiriza PS nemumu obugambo bwange nebugendewo naye emotoka yange esobo yakadiye tejja kumalako 26 ngate omanyi tuyingira 26 mukama akw'omukisa n'abakulu bano bonna webali naye PS bwomutuwasebo nemuwa kagambo kano nakatwala ojja kuba onkoze bulungi so pulezidenti. Gwe genda osabe Katonda, bo basaba Museveni, oyo munaddiini omu Rain yakubye oluyimba lwa politics naye yalukubye mu luyimba lwange. Rain made a remix out of my song but politically, so I was trying to clarify. Badengezaako kulambulula. Yes, Rain is my friend. Ti Rain mukwano gwange. But for that song in particular, naye bwe kituuka ku luyimba olwo ddala, I didn't know anything. Nabadde simanyi kintu kyonna. Nange nalabidde awo ng'oluyimba lufulumye nga luli political, naye nga ajewo ebigambo byange n'ayimba ebibye. I also just saw later the video when he had changed the words to political. So mukwano gwange omu yankubidde essimu ng'alowooza twatudde. So one of my friends called me thinking that we sat together to come up with the idea. Yachikoze ye nga ye. He did the remix by himself. It was his own idea. Ekimu ku agenda yange nga pastor wa wano. One of my agenda as the pastors of this place. Ekanisa eno saagala efanane politics. I don't want this church to be entangled in any political way. Njagala efanane Yesu Kristo. I only want it to be similar and in resemblance to Jesus Christ. Yesu Kristo yali mutwe gwa politics. Yesu yali mutwe gwa politics. Bwoba yagala ekkanisa yefaanane Yesu, Yesu yali mukulembeze politiko mukulembeze, yali aliidinga group of people. Yesu yayogera yalwanisa obutali bwenkanya. Bw'onoosoma ekitabo kino kye tugenda okwogerako ekya Marko 3, lwakuba enjiri gye njagala eryeri mu nnyiriri lwa 20. Mu nnyiriri ezisooka Yesu yasanga ekkanisa ezaali tezirina makulu. Yesu yasanga okubonaabona kw'abantu n'ayingira mu yeekaalu n'atuula ng'alaba abasanyuka abakola batya, naye nga mu bo mulimu omuntu alumwa omulema ali awo ebbanga nga tebalina solutioni ye. Naye ne beekengera nti Yesu ayinza omuwonya ku ssabbiiti, Bayibuli egamba ne bamwekaliriza. Kiri mu Lwakubiri mu Lwakusatu. Sinabagenda mu kigambo kya Katonda naye leka mmalo ate okugenda kaawo Katonda. Essuula ey'okusatu. N'ayingira nate mu kkuŋŋaaniro mwalimu omuntu yalina omukono ogukaze ne bamulabirira oba anaamuwonyeza ku lunaku lwa ssabbiiti. Owulidde, omuntu yakala omukono naye bo bali kye baliko tageza yamuwonya ku ssabbiiti, oba mu bo mwalimu n'abalina n'obusobozi obw'okumuwonya nga baamuleka awo nga lyessanyu lyabwe, kubanga Yesu tannamuwonya tannamwogerako naye bo bamaze dda okulaba omusango ayinza okukola omusango guno, ekyo kye bayita preventive arrest. Kyagulanyi tumusibidde wakawuwe kubanga tumusuubira bw'atambula ayinza okukola emisango, era tetugenda kuvaawo okutuusa nga tukakasizza nti tagenda kuwonya ab'emikono egikaze. Njagendayo nga ndi mu kigambo kya Katonda ako nako nkayisizaawo. Wulira, abasajja ba Katonda be tulina obawulidde bo, emmotoka bazisaba Museveni. Omusajja Bugembe yatuuse okugamba Museveni yatuwa eddembe ly'okusinza, tayawukana na Bebe Kule yagamba nti Museveni atuwa obulamu. Omusumba amanyi Katonda n'amaanyi ga Katonda n'ogamba nti Museveni yakuwa eddembe ly'okusinza, okakasa nga bwe baalitwala ddi?
mu Uganda enzikiriza ezo obuyisiraamu biki biki byajja mwakaki Museveni ye yaliwo mbuuza Museveni neera nange Museveni ate mukama yeebazibwe nti Museveni talina byatukoledde mu Uganda neera nange Museveni abeera kubanga alina kyakozeeyo banne olaba mumuwa nebyatakoze omwana Kayanja yagamba nti Museveni awadde abantu ebbeetu okubeera ku smartphones yaleeta smartphones mu Uganda neze Kenya ye yazireeta Nae mukama wampunya NRM by the way you people what is the NRM NRM simply means the group of stupid idiots and foolish people foolish silly whatever abantu abasiru abasembayo beba kongana ne bafuminga NRA je yabadde asomesa ideologies za NRM enya kwebatambulira nga bakuba nengalu before Museveni Uganda teyalina kwetambulira wamazizeyo wali Museveni ayanoonya eggwanga lya federo lye mulaba John nayogedde ku ttaka Buganda etaka Buganda lyettaka ettaka lye Buganda ettaka lye nyaffe Museveni bwe bajja mu buyinza nga bakatuuka Abanyarwanda abo basooka kubba kye bayita public land ettaka lya gavumenti lyonna we lyali baalibba ebibira byonna baabisaawa baabitwala ettaka eryali eryali reserved nga lya gavumenti baalitwala okwalundirwanga ensolo faamu zeggwanga baabitwala public land yonna baagitwala kati bo bwe baamala okwewa eryo erya gavumenti lyonna ne babibba ebitongole ne babibba amakolero ne bagabba buli kintu kyonna ne bakigabanagabana nga bakajja baatagulataagula ng'empologoma bwetagula omuyiggo kati abaana baabwe bali ku mailo landi nti tebatya leero ndabyeko oyo omusajja oyo gundi oyo gundi wa Buganda yani oyo omusajja oyo simanyiro ya wa Buganda yani oyo omusajja yempanga mulabyeko nga yeeyogeza eyo lye yeeyogeza bali yeeyogeza lwakuba social media kati yaamaanyi ereeta buli kintu mwasirikira ebbanga lyonna batuta ebintu bya Buganda nga muli luddawa mpanga tewamanya nga bazimba ekizimbe wali ekya ddondo ku kisaawe wali ekasanga tiwali wali kugundi wali embuga ya kyaddondo bagenda ogizimbako ekizimbe ekinene mpanga wali luddawa oleeta emimu emimyufu kati weyogezayogeza temwetantala okuzanyira ku ttaka ly'obwakabaka amataka gonna bagatutte muli luddawa olwokuba tubyogera kati bivaayo tebikyali byankukutu nga bwe baabikolanga luli ayogerako balage nti nabo balwanyeko nga be bali emabega waabyo kyewalabye mamwa yatunda ebintu bya Buganda byonna yabimalawo ne mayiga wali ludda waggwerwera wa Buganda weyambaze gundi obusuutisuuti muli babi basajja mmwe mwekwesaawo emmengo naye bannayuganda n'aba bannabuddu mayiga tave Masaka ne Ssaabasumba yennyini tave Masaka mmwe banaibwe tutanfumbulira bantu abo bulijjo nabagamba Kazimba Mugarwa deploying aba RDC RDC asabye Museveni emmotoka n'amugamba wetulaga wano 2026 ekintu si kino nsaana emmotoka nga nnamu nkugambe tewewunyanga nga abanaddiini bavuga drooni ezisomba abaana obatwala mu safe houses kati oyo mu 2026 agenda kukola mulimu kigwa atakola kati mu 2025 mu 2024 kiki kyeyateekerateekera 2026 ekimwagaza emmotoka empya nabagamba Kazimba Mugaru buli lwa deployinga RDC nemuwakana naye iki problem has its own solution nembagamba tuve mu makanisa
abantu bekano nigomba muve mu kanisa temuddayo kusaba tulabe omusajja oyo muddeyo mukole prayer cells abo abanyarwanda bwe baali bajja mu Uganda babeera ne prayer cells gye batambulizanga ebintu byabwe bwe wabaawo main church oba main kereziya bazimbalyo kaparalelo church tebabeegatamu bazimbayo kaparalelo church nearby nabo ne babeeraawo nemubeera nayo nga musaba naye bwe baba tebanna bakukafuna bakuŋŋaanira bw'omuntu ne bamanya ku lwokubiri tukuŋŋaanira wa gundi ku lwokuna tukuŋŋaanira wa gundi ku lwokusatu tukuŋŋaanira wa gundi ewaku tukuŋŋaanira wa gundi ne babikola lwaki tetuddayo mu prayer cells bayibuli egamba bweti babiri oba basatu wemunaabeeranga nja kubeeranga mu masekkati gamu mwe muwadde ba RDC lwa Museveni amaanyi mu makanisa abantu abalina okubeerawo olw'obwenkanya ensi yonna ng'emaze okuzuula enguzi paalamenti tugitadde ku bikukujju baddukidde mu mugongo gwa Ssaabasumba era n'abakkiriza n'okulanga mugende mulange enja kubeerawo senga abadde abadde agenda beerayo senga abadde ayogera nga agenda kutaasa mpuuga okumugya mu kibi ky'enguzi nga si kumubikkirira kuzimba Yesu bwe yali alina omukyalo oli eyali omwenzi yamutaasa ababi na yamutaasa abaali bamuvunaana naye n'amutaasa n'ekibi wabula mwe temuli mu kutaasa mpuuga kuva mu kiri mwongera kumumeza bw'ebindu wulira gwe Anita Among ayina ennaku Anita Among emmere gy'alya eva waka bagifumba kuva waka ne bagimulukira ku paalamenti talya kintu kya muntu naye eggulo emmere yamuwozeeko ng'ali ku ntebe bw'ati nga teekamu fooko bwati nakola bwati ng'omukono gutambula naye nga tali akola bukozi bwati nga yenna yavuddewo dda takyaliwo emmere neewola ne bagizaayo nga tagiridde ayina ebirowoozo bali bubi n'empuuga tubakutte eggwanga lisituse lyerwanako enguzi eggwanga lyeyoza tuli mu ssaawa za kweyoza kutereeza Uganda bannaddiini musituse mwe mubikkirira olw'okuba bwe babba nga babaleetera ebyekkumi n'ebiweebwayo okumanya abantu abo tubalina mwekambabulye neewulira kyonna kye kiri Uganda egenda kununulwa babwanika baatugamba batuvuddemu kuba tuli basiyazi kubanga tuvuma Kabaka tutyoboola Buganda ate batuwandiikidde ebbaluwa ate mbunnu era obanga ziringa tezaatuuka kati ninawo eno eya pulezidenti waffe ninawo neya Ssenyonyi ninawo naye neya mumyuka waliwo neeno ate abadduse ebisiyaga ate muwandiise era ebisiyaga bijja gye muli oba mutuwaayira mwadduka bisiyaga temwagala bisiyaga tuvuma katikkiro katikkiro mwamuyise ate naffe ne mutuyita kati bwe tumuvumirayo kati bwe tumuvumirayo kale wulira Museveni ayonoona eggwanga njagala mbuuza abantu jjo nayogedde ku kintu ky'ettaka kyembadde ŋŋendako Museveni yagambye Museveni yayimiridde eggomba n'agamba bananyini ttaka obusuulu bamuwe omutwalo gumu buli mwaka
buli mwaka bamuwa mutwalo gumu nemukuba mungalo ngoli kutaka lye olima okola buli kimu okulizaako abaana bo ogaggawaliddewo oba ofunyewo ekyokulya omuwa mutwalo gumu omwaka naye ako akasajja akanyarwanda ka Museveni akatalina makulu ko ifulisi kagala buwanana kunanyini taka ne Museveni atalina kyatukoledde ali alina otwala obuwanana Museveni ifulisi gundi gwatujjako atukoledde kyatuddizaaki wabula ne mukuba engalo mbagambye ab'ebibanja mukulagane bulungi ne bannannyini ttaka muli mu kutemera batabani baba Museveni luwenda kufuna we batwala ettaka kubanga bo bwe bamala okugula ettaka tobanyumi tewaba nonsense ettaka lyabwe oba olina ddivaako bwe bamala okufuna ekyapa kyawo bo tobanyumiza gaboozi naye nga mwe mwamuyambako kubanga ate ye bwatuuka okutunda mmwe bwebaba babainsiting ati temumuwa nalaba nga ettaka lye liri usiresi bo ne bamugamba nkuwawaawuwa obukadde bina aba akyali kuwa ebina ngaomajamugamba nze muzeyi nkuwawa olukaaga nagamba wangi lukaaga kola lusanvu kola lusanvu nze nkuwa ate abantu gwe nze nkuwa lusanvu bonna baveewo ngaamuwa olusanvu lwe ng'agenda akyusa ekyapa ng'akiteeka mu mannya g'omunyarwanda ye omunyarwanda agamba muveewo yenna nnyini ttaka takobeera mateeka DPC ali kusaidiye kooti eri kusaidiye byonna biri kusaidiye nga babamenya nga mugenda mu kooti mukongokako omukuumu wano okusooka musoka era tetujja kuvaawo era talina kyapa ng'ajja akuba ekyapa ku mmeeza bwepu mwagala okuddayo wannannyini ttaka ng'agamba nze mwagaana okugira nange ettaka ne nditunda nze ettaka nalitunda anti mumanyi okweyogeza era si ennannyini ttaka talina nakyapa tubadde kuno emyaka nsa